Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Mukama yebazibwe. Amina nnyo. Oli ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Olunaku lwa Monday ennaku z'omwezi 22 mwezi guno gw'omukaaga omwaka 2022 mukulu Kigula. Abatuuze tuli nabo. Abalungi abatuwuliriza tubalamusiza nnyo mu linnya lya mukama waffe. Mu kyagaleero tubagaliza okuwuliza okulungi naddala nga mwina be musunyako abaana ba mu maaso abazuuka nga mugenderedde n'abalina be muza okussa mu kikole naye kasooke nkazeeyo wasode nasule bulungi sebo esebo ate ggwe mukwano soboozi ndiwulira kkalu ebyantu bwe libeera munnange era buliranga bijjozedde omanya nti kizibu kinene nnyo kati siina bizibu naye era kkalu mukama yeebazibwe. Amiina. Nja kutumira abantu nga bompadde omwaganya nsookera ddala kusenga wange eniya Nalukwago Nkabuzito nkutumira nnyo n'ab'enjuuyo bannaffe mujja kugumiikiriza obuloboozi bubeeramu tetulinaawo ddagala lyabwo tutunalizuula oba oli eyo ng'okola mu masimu ng'olina tekinologi lw'oyinza okutubuulira bantu buggyemu obuwuuma nga abali mu kisuukirizi kukitugala naye mwekali mukagumiikiriza bugumiikiriza. Nja kutumira maama Anne n'ennyumba ya taata wange Katumba Amala e Makerere yonna ab'Enkima mwenna mbatumidde kaname kulandagga n'abooluganda abali okumpi n'ewala omwami n'omukyala Musisi mwenna mbatumidde era twebaza Katonda olw'omwaganya guno gwatuwa okwogerako naffe oba temulowooza nti twogera nammwe nyenze nkitwala bwe nti Katonda ayogera naffe ate ayogera naffe nga tuli wamu ng'abantu be abanyumirwa ebigambo bino ababiyaayaanira ababirindirira era ngamba nti bw'obanga okeera ng'omutima gwo guli ku bintu bino njakuga nti olina ekifo Katonda alina ekifo mu mutima gwo kubanga si enjiri ekyamuntu naye bw'ebanga ekukwatako ng'ekusanyusa Katonda alina ekifo mu mutima gwo era gwe toyagala kukomwako bukomwa naye oyagala okufuulibwa omuyigirizwa owa mukama waffe era tubakakasa kino nti twewala nnyo okuleeta ebyaffe ne tuwaayo emitima gyaffe okuleeta ebya Katonda kati obanga atudde ku bigere bya Kristo owulire kyagamba omutima gwo yagamba nti muba bayigirizwa be bwe muba nga mukutte byayagala aga lwaki mumpita mukama nga temukwata bimbalagira kaakati bino bijjeemu amannya g'omanyi jawe erya Sebina jawe erya Kigula sigaza amaloboozi gaffe naye twala ekigambo kya Katonda akazindalo nkakuddiza nja kwegattako omudakiika emu yokka nange nga ntumira bonna we basisinze okuba nga bawuliriza nina essanyu lya nsuso okuba ab'ebusoga baŋŋambye nti nnaku zino bawuliriza soboka bisula yakutumidde nnyo mundabire nnyo nange kwali basumba bannaffe bakozi bannaffe musumba Semanda kutumidde ate oli obi musumba Sefuma David Timulanye ebiseera bya COVID obimanyi musumba Kyobe musumba Ofumbi n'abasumba balawo n'abaganda baffe abeebunaayira Peter Ddungu Makaluuca Ezra n'abalala besimanyi mpulira gye bali naye mugiika abo basatu kansembire omuganda waffe Butayi ndabira nnyo ab'okumutalo ogwo mukama abawo omukisa nteekeko makosa era Kigulu katusabe omusumba makosa mutumi omusumba makosa esewo katusabe Katonda affe omulungi atalina kyakunenyezebwa atula mu kutangala okutasemereka ayambadde obutafa twagala kwebaza nate enkya leero tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukwekitiibwa okusinga ebyobwekitiibwa tuzze kuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo mukama nsaba obeere mulega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangwe obuli basitandibwa zaatuli bate kisiima amazima g'abamanyi yatambuliremu baye abakiwuliriza naye babyo mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina. Okay. Mukama yeebazibwe. Amiina. Ennaku z'omwezi okuzoogera pulogulaamu eyitibwa ekiwumulo kya mukama waffe
yagamba mu Matayo essula 10:28 ng'atunuulidde abantu ne yeetegereza embeera zaabwe n'alaba ng'abantu tukooye nga tetukooye na migugu gye twetisse endi gya ngoye gya mmere bitereke byanyu oba binywa byangu naye nga tukooye n'emigugu egy'ekinnaddiini kankoyise ekigambo ekyo abantu baali batikiddwa emigugu mingi kola kino kola kiri kola kino va ku kino kwata kino tolya kino lya kiri nga bibamenya basukka ne ku mateeka aga Katonda bali ne beeterawo n'agaabo kyavaaga nti mujjajje ndi n'abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawummuza kakati no programu eyitibwa ekiwumulo kya Mukama waffe ng'evamu ekyo nti abantu abakoowu basobola okujja eri Katonda ne basanga okuwummula mu maaso ga Katonda ne baweweera emitima gyabwe ne basobola okumuweereza nga tebalina bizitowa. Emitima bwe gizitowa tegisobola kuweereza bulungi naye emitima bwe giwewuka gisobola okuweereza Katonda. Era Yesu agamba mulabire ku nze nze ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima nammwe mulifunira emyoyo gyammwe ekiwummulo. Ekikoligo kye kyangu ate n'omugugu muweewufu. Obulamu bwe bukukaluubirira tolina bw'ojja kuweereza Katonda na bulamu bukaluubirirwa. Puroguramu eyo yevudde emaze emyaka 12 ku station kuno ku muzimu gwa 13 naye mu mwaka guno Katonda yatuwa omulamwa ogw'okutunula nti bwe yatonda ensi n'eggulu n'ateeka ebintu eby'ekitalo ebirungi ku nsi yateekako omuntu n'afuuka ekyewuunyo ekikulu aleetera erinnya lya Katonda okubeera ekkulu eri bonna. Nagali Mukama Zabuli 8 Mukama waffe erinnya lyo nga kkulu ku nsi. Olw'ebyo ebintu ebiva mu bulamu bw'abantu be yatonda mu kifaananyi kye mu ngeri ze bireeta erinnya lye okulabisibwa n'okugulumizibwa. Naye leero ku mulamu ogwo wansi w'omulamu ogwo gyabakingireko mu ka subsection luli tubaye twogera ku kingdom realities. Omuwandiisi wange atera okugaba obuntu buno akateeka kingdom realities. Kuno twagala okuyingizawo akawaayiro akalala tetutuma family matters. Kuba tugenda kumalako akaseera tutunulira ensonga za family matters. Naye wakati awo nga gwe mulamu ogwo omutonotono ogwo tujja kujjamu omutwe olwaleero oguyitibwa establishing the family spirit. Ogwo gwe mutwe ogwaleero mu kawaayiro kali aka family matters. Tujja kuzoogerako bwe tunaamala tetugende ku kirala naye byonna biri wansi wakiri erinnya lya Mukama okubeera nga kkulu mu nsi muno. Naye leero mutwe establishing the family spirit oba okunywezaawo omwoyo gwa family. Manyi okukyogerako kirala olida okukyogerako kirala naye n'okukinyweza ne kirabika nakyo kirala. Okukyagala kirala naye n'okukikola kirala. Kanjibirizeemu nga njogera na bino tufubye nnyo mu kkanisa mu mulembe guno oba na mu mulembe gyonna okulaba nga omwoyo guno gwa famire gubangibwa oba ekkanisa ejjamu tubeereko awo tubeere obumu tukolere wamu kubanga bwe tuddayo ffenna oba oli mu katuliki oba oli mu adventi oba oli mu pentekote oba oli mu baputisiti gwemenya obubinja obwo bwonna obusukka emitwalo 3 mwaka kaata bwonna busoma Yokaana essula 17 era ne busanga olunyiriri olugamba nti njagala babeere bumu. Era bwonna obubinja obwo busoma Zabbuli 133 laba nga bwe kiri ekimu gy'Abaganda okulaga nga bakoze eki batabaganya. Obubinja obwo bwonna busoma bikola Abatume essula 2 nti n'abo bonna abakkiriza abaswamu era baali bumu era baalina ebintu bumu. Obubinja obwo bwonna busoma etteeka lijja mbalagira mwagalane. Ekiragiro ekyo ekyamwagalanenga ffenna tukisoma naye obuzibu obuliwo nti tetukirabisa era kwe kusoomooza okunene nti ekyo kiringa ekikyatulemye kubanga ekyo okubaawo wateekwa okubaawo omwoyo gwa famire.
abantu okuba nga bazimbiddwamu omwoyo ogwo ogwa famire. Eddoboozi lya nankani yaffe nkyaliwulira bingi simanyi gye liva naye mu background y'omwebiri nkyayongera okutetenkanya leediyo yennyingi abantu baffe kwe bawuliriza mutusonyiwe tuli mu famire era tulyogerako nga famire so tuli sortinze ndowooza awo kiri bulungi sebo tuzzeeyo ku nsonga establishing the family spirit. Ekigambo ekyo kyetwagala okufunirako olunaku luno olwaleero. Nja kutunuulira nnyo famire eya musajja mukulu Yakobo n'okutunuulira effamire eya mukama waffe Yesu kubanga ennyiri ezimu ne tutazoogereko tuzze tuzoogerako eka tuwulire omwoyo kyagamba ekkanisa mmanyi nga bwenna tuzwaako okufuba mirembe egy'enjawulo naye tukyalemwa era sitaani atwangula era tetweyongeddeeyo kubanga ekigambo ky'okuba n'omwoyo gwa famire kigaanye. Nja nsooke nkole statement mu luvannyuma tujja kusoma ennyiriri zino ze tumanyi ffenna tulabe kye zigamba. The greatest attack on humanity is directed at the family institution. The greatest attack on humanity is directed at the family institution. Okulungwa kwonna okwakasinga okubeera okw'amaanyi oba okunene ddala kukoleddwa kankiyita ekitongole kye bayita famire. Bwe twogera ekigambo famire tuba twogera ku bantu abali awamu ab'engeri emu ab'enda emu ab'endowooza emu abatudde entembe nga beebeererawo. Era mu famire omwo mw'osobola okusanga the strongest sentiment oba belonging nga muntu okulya nti mwali awowaawo ate n'abaliwo bamubeererawo. Kakati kino okukyogera ekigambo famire ya Sserina Kaggwa kyangu okukyogera naye tutuuke muolabe obanga tulina gamu atugattira awamu ateesa okuwulira nga ffenna weetuli ate twebeererawo. Okukyogera nti famire ya Sserina kirala naye okugikeberamu bwowe wabuuti waliwo muganga ebisuku ne bakadda. Olaba famire zirina obugagga bungi era babeera wamu nga kitaabwe waali n'ennyaabwe nga waali awo era beeyita bulaza beeyita basisita beegeeza ebyo bali naye ono babeera wano balina byebabisako naye kasita akabaate kabagwamu ekati befa n'olyokola bwe basaasaana. Emmanya baagala okigaba n'obugabanyize bampe ekyange muludde okugaba obusika muludde okugaba kino oyagala tukutiitamu olabeka wabba ebyapa ne batandika okujja ebigambo nti baganda bano ebintu byasinga ddi abantu obu. Kibuuzo nkirese awo ebintu ebya famire kasita bisinga abantu ba famire obukulu awo tewabadde famire sipiriti wabadde kabinja akakuŋŋaanye nsega ezikuŋŋaanidde awali ensolo egonze endugwa bweti zifika kulya. Kakati ekyo kiri mu kkanisa ate kirina mu famire. Kakati Katonda mukudda kuba bino bye tusanga ennyo mu famire zaffe. Abantu batunuulira nnyo ebintu okusinga bannaabwe, batunuulira nnyo ebitiibwa okusinga bannaabwe ze famire zaffe kubanga omulabe yazirumba dda. Abaana abalenzi bazaaliddwa 6 wabaawo afuna omwoyo gw'okwagala obusika okusinga ne era wabaawo okweteeka okuteeka gwabwe okwekyawa okwesokkasoka okwekola obungi okulyaŋŋanamu enkwe ebyo byongera okutawanya babeere bawala. Omuto bw'asooka omukulu eyinza okubeera ttabu. Buwulira nnyo mu famire zaffe wakati omuzimu gwa ssengaawe. Lwaki balina nnyo omuzimu gwa ssengaawe gyekisinga okubaloga? Ono mbadde nga nti ssengaawe mwannyina wa kitaawe baayonka kuli
ate kijja kityabengawo ate aluga kubanga bamanyi buli omu teyebeererawo munne buli omu yebeererawo yekka. Omwoyo guli ogwa famire guba gwafa dda ati nziba nnyo kubanga bamuyita akozesa enkola kankyawu nkoleki nkifuge anoonya buli ngeri yonna eyinza okubaawula anoonya buli ngeri yonna eyinza okubafuula bannanfuuso okubeerawo nga muli linnya bunnya naye nga munda omulamwa temuli. Ekyo akinyumirwa nnyo ate tutera nnyo okumuyamba ffe ffenyini bafamire memba kantu katono nnyo kakunyiira weewuunye sitole bwe ziba nga za ddala gipiri ne Rabongo baasuka batya okwawukana ne bafuuka amawanga abiri n'okuyomba ne bayomba. Abantu abalina amaanyi ge bayinza okugattawo ne bafuuka abayijja ab'ekitalo ne bafuuka amazima ekitalo okwawukana buli kiseera eyo engeri enafu y'abantu abandi badde bakola ebintu awamu ne bafuuka ebisejje ne balema okukola ekintu ekitegeerekeka kubanga omwoyo guli ogwa famire sitaani ayagala musigaze erinnya naye ng'omwoyo gwe gulina nga teri abeererawo munne n'omu yeebeererawo yekka. Pawulo bw'aba abuulire be yamalamu ebbanga atwala omwoyo gwe gumu n'agandi banange ebimufera ndaba mwena munsaasira n'okunsabira munsabira era mwagala mbeere bulungi ene musula ey'okubiri n'agamba naye nno mbeegayiridde bw'abaawo okukubagiza okw'engeri yonna bw'abaawo okunnumirirwa okw'engeri yonna bw'abaawo okunjagaliza okuba obulungi bukomera kwonna mulowooze ku bino mubenga bumu mubenga n'omwoyo gumu tawabangayo nimumu akola ekintu olw'okwenonyeza ye yekka naye muwombefu buli muntu agulumize munne okusinga bwe yeegulumiza. Kino nkibasaba si kizibu nnyo kubaako kubanga ne Kristo kyange mube mu n'endowooza eno ye yali mu Kristo oyo bwe yali mu kitiibwa kiri eky'obwakatonda n'alowooza baganda be nga bali bubi n'agamba bansinga obukulu bamuwenda okunsinga kanfiirire baganda bange naye ejjako ekitiibwa nakka wansi ku nsi n'afuuka omuntu ate bwe yeesanga nga muntu n'atatambulira mu maliifa n'abeera mukkakkamu nga muwombeefu muweereza w'abalala n'aba muwulize okutuusa okufa ng'afwaki afiirira famire ye ali ku baana ba kitaawe mu lubu lwa Adamu abazaawa naga nti no kambeeko kyenkola oyo yabeererawo bonna era bw'aba agenda ayigiriza abayigirizwa be mwebeererewo mwekka na mwekka. Ebigambo ebyo byetutunulidde establishing the family spirit. Alinyinza okuwa ku nnyiriri Lubereberye essuula eya 35 otuuka ku 26. Lubereberye essuula 35 olunyiro lwa 22 otuuka ku 26. Gaweruka awo olwatuuka Isirayiri bwe yali ng'atudde mu nsi eyo Lewubeeni n'agenda n'asula n'ebbiira n'ebbiira omuzaana wa kitaawe Isirayiri n'akiwulirako. Batabani ba Yakobo baali 12. Abaana ba Leeya Lewubeeni omubereberye wa Yakobo ne Simyoni ne Leevi ne Yuda ne Isakaali ne Zebbulooni. Abaana ba Laakeeri Yusufu baali Benyamini n'abaana ba Biira omuzaana wa Laakeeri Daani ne Nafutaali. N'abaana ba Zipula omuzaana wa Leeya Gadi ne Gadi si Gadi abo batabani ba Yakobo abaamuzaalirwa mu Palasita mu Padanalaamu. Kaakati tubaali twogera ku kigambo kino famire nti okulumba kwonna okusinga obunene okunene ku lubu lw'abaana b'abantu si kujjawo bintu bye balya kandi tajjawo mmere gye tulya tajjawo bya bugagga tajjawo kintu kira kyonna mu nsi muno naye ayonoonye omutima gwa famire. Ekyo kyasinze okukola era olwokubanga ajja omutima gwa famire ebintu tebikyatugasa tebikyakola makulu
kubanga omululu gutuyinga n'osanga ng'omulala talina ddala n'okweyawula ne beeyawula n'olaba ng'omu bamuleese ono alina aleese atalina ate atalina n'afuuka mubbi n'aleka kubba bino bye bamuleesembi n'atabeera muwanika mwesigwa n'akwatibwa n'ennugu ayinza n'okubyona n'okubireetera abantu ababyonoona n'abeera sabotuwa kuganaga ndi mwoyo kubanga omwoyo guli ogwa famire kasita guvaawo ebintu bifuuka ebikulu abantu nabo nga tebakyali bakulu ebitiibwa bifuuka ebikulu abantu nga tebakyali bakulu okufuna kufuuka okukulu nga abantu tebakyali ki bakulu olwo sitaani aba atumaze naye ne katonda wadde sitaani yalumba bwati katonda kyekigambo kyekimu kyeyatonda mu lubereberye yassaawo famire ate era bw'aleeta obulokozi asimba ekintu kye bayita famire ekkanisa ye famire ya katonda omujjanjabirwa byonna ebyalema mu famire eri gye wava naye bw'obanga gye wava ate bifaanagana eno oba mu kkanisa bifaanagana ebyo biwaleka eri mu famire then ekkanisa eba ekyalemeddwa naye eba erumbiddwa kubeera ekkanisa naye bwerumbiddwa esinze kusesebbulwa ku musingi guno ogwa famire tulinga ebibiina ebikuŋŋaana ku sande naye tetuli famire abamu ku bantu benaakalaba nga beebeererawo okutuusa be bansamaliriza baali bazuukufu n'abeebafu ndowooza naye abantu abo bakyajja mu Uganda obulokole bwabwe oyinza obunyoma mu birala bingi naye toyinza kubunyoma nnyo mu nkolagana yaabwe tosobola kubanga beebeererawo mu ngeri gye baali bamanyi gye baali bategeera beebeererawo ebirala byabalema naye byo baabikola bulungi nnyo okusinga obulokole obulala bwonna era eriyo nnyo langweji ya taata eriyo nnyo langweji ya maama eriyo langweji y'abooluganda bw'obeera ow'oluganda owa luganda ddala era kyobula nti n'amateeka gaabwe baagateekanga gaabaluma gaabakwatanga nnyo kubanga omwoyo guli ogwa famire gwasiga ebirala mu bulungi temwabulamu bubi naye obwo bwali bulungi era bukyali bulungi kintu ekyekombebwanoga kirungi baakikola bulungi baakirina era ekyo kisaanye okubeera mu kkanisa ya katonda yonna mukama yeebazibwe akati katonda ayimusaawo ekkanisa okubeera famire eyo omuwonera abonna abavudde mu famire ezitateredde abantu mwe bayigira obukulu bwa famire ne bazitwala n'ewaabwe eka era ekkanisa eri nsanyufu era y'amaanyi nga famire ezirimu bwe zifaanana kubanga mu kkanisa tuteekwa okuba nga tukubiriza nnyo ekigambo eky'okubeera famire eyo gye muva kiina kyensanyukamu omusajja kujja kunaku lwa sande ng'akutte bayibuli ennene ng'akitayi bulungi n'atuula wano mukyala we n'atuula ali nga n'ekibaawula si kubanga nti wano asanze ebifo biweddewo naye we batyo bwe bakyagala era beewaliriza bwewaliriza okujja saaviisi omusumba abalabe era bwaba balinaanaganya olusi beekuba n'okusama naye nga bonna bwakusa bwa saawa eyo ekyo bwe kiggwa ne baddayo ne beesojja era bw'obuuza omukyala muli mutyekaga munnange ebyensinga bwe bibeera tuliyo olaba nti eka waliyo obulumi ne bw'ogenda mu baana era osanga nga naye waliyo ki obulumi ate obulumi nga temukolwako kubanga olwo baate bajja kuwona ennaku yaabwe yonna yonna gye baba nayo mu wiiki gyempika ne bagireeta ku sande era ndowooza kimu ku nsonga lwaki tukubidongo tukyamule abantu abawolu tubawe ka entertainment wiiki ebadde bamenya ontegedde okay kaakano ekigambo eky'okuzimba famire omwoyo gwa famire ekibeera ekigumu ennyo okuzaala abaana kyangu gula kati wezezza nange naweza dda naye abaana abo okubakola mu famire okubaluka mu famire ennamu ekola etuukiriza omulimu gw'okufuula abala abayigiriza okufuuka abayigiriza ba mukama waffe mu kaluboko kankuze mu famire eyammwe taata we yaani taata wange yabudu kimera mutabani waani mutabani wa zaidi yulika tube tooki mu famire yammwe ombuulire erinnya mulirina that is your family name naye emiwula gifaana gitya emiwula misobolesobole kati tombuuza kiri wange newaffe lwekityo va mu nnyumba lujja lwa wamala mu nnyumba ya mukulu Ssentongo omugezi Ssentongo
abooluganda baali bangi naffe batuzadde abaana tuli bangi era ntunula tebinnaba kutereera kubanga omulaba asimbye obunnyo enkola zonna ezituletera okutambula ng'abaana abendeeru ezo sitaani akola ki aziwakanya azirwanyisa kati yakobo wuuno tumusomyeko alina abaana kati okubanga abaana obazadde mu mukazi omu nakyo kikaluba okubafuula famire emu naye ate erowoozaamu okubanga obazadde mu bakazi bana ngaakafaananyi akafaananyi nakakubye dda kasiigemu tulabe yinza okuwaaka nsonyiwa okwogera kino naye kankuwe ekiyakuwa ekifaananyi ekirungi enaku zino tera okusoma amawulire agaabukedde mukyala wange agasoma nnyo nze nkasomamu bwavu naye mbadde ntandiikiriza singa alumba naye katuwa ekyokulabirako waliwo omusajja wattu yabadda mu bulamu bw'ensi eno Paulo Kafeero naye mu mawulire agala kubuziikula abula bagamba tebaali baana bano si baganda baffe bano babusiba kitaffe mudde obiwulira naye ndokiva ku ekyo bakazi abasukka omu bano abasatu bazaalibwa bwe bati ababiri bazaalibwa bwe bati bano bakkaanya kati tebatala teyasobola bagatta wamu teyasobola ekirabulabi wekiriwo yasobola okugatta amaloboozi g'endongo n'akuba gitaya waya 6 n'azijjamu oluyimba lumu naye abaana teyabagatta kubanga ne bw'oba wabazaala mu bakazi bangi era okyalina obuvunanyizibwa obw'okubagatta kubanga ono yakoba agenda kuyigiriza abamu tuyinza okwekwasa nti owange bizibuzibu ne mumakanisa tujja kwekwasa ekyo ekifaananyi kino lwaki tukiyigirako kuba tugenda kuba twetegereza ekifaananyi kya famire naye nga tutunulya nnyo n'ekkanisa waliwo bye tuyinza okwekwasa omanyi tetuyinza kubeera bumu twava mu bifo bya njawulo tetuyinza kubeera bumu kubanga tulina endowooza za njawulo tetuyinza kubeera bumu kubanga tuli mu madiini ga njawulo ebyo bye byammwe ng'abantu ensonga ez'okweyawula ezatufuula obubinja emitwalo 3 mwaka n'okusoba weeziri naye tusobola okubuuka ensonga ezo ne tubeera famire emu ne tubeera Zabbuli 33 egamba nti laba bwe kiri ekirungi abooluganda okutulamu nga labayo nga bwe kiri ekirungi abooluganda okutulamu nga batabaganya kati abooluganda aboogerwako abo ono ayogera dda ku Zabbuli 33 eyogera ku nnyumba ya Isirayiri ekifaananyi ekisooka ekiddako ky'ekyekkanisa ekisembayo kyeky'abantu bonna bano baali baluganda abazaalibwa abakazi 4 nga n'empaka ezijjawo tozirabanga bazaalira mu competition katonda bwe yalaba nga musajja yakobo ono yadadde nnyo Laakeeri okusinga Leeya n'aggala olubuto lwa Laakeeri n'atazaala n'abeera muganzi awaka naye nga abaana teri Leeya atali muganzi n'afukumula kati Laakeeri bwe yalaba tazaala n'addira omuzaana we n'amuwa bba nti kati sula naye anzaalira abaana Yakobo n'ogwo omulimu n'agukola ono n'afukumula ono Leeya bwe yalaba nga bamuweddemu n'agandika naye kankole muto wange kyeyakola naye naga naye nkuwadde okuzaana abantu muzaalemu abaana era nagwo Yakobo n'agukola n'afukumula Katonda n'alyoka ajjukira Laakeeri naye n'amuwaayo omwana n'amuwa n'omulala Yakobo kwe kuweza abaana ab'obulenzi 12 ontegeera bulungi n'aba n'obuzibu omulimu bamuwadde abaana 12 tebakwatagana bayombagana balwanagana balina obuzibu butalabikangako naye abo be babeeye famire ye kati Yakobo omulimu gwa Yakobo ogwasinga okubeera omunene kikulunda ndiga za Labani naye omulimu gwa Yakobo omunene gwali kuddira abaana bano ab'ebisajja bwe batyo abakontana bwe batyo okubakuumira awamu okubazimbamu omwoyo gwa famire era nja kusaba betusitadinga nabo mwenna musomeko okuva ku lubereberye essula ya 29 mutuuke ku ssula ya 50 lubereberye kuba bino bw'otwo bitegeera n'ebirala byonna ebyogerwako mu Bayibuli tebijja kukugasa tojja kutegeera musingi guno Mukama gwasimba mu nsi yonna tegujja kukugasa kubanga ojja kulaba ng'ebiteetaagisa naye Yakobo mu buzibu bwe yagwamu yayagala kuwasa mukazi omu Laakeeri ne bamusiba omukazi gw'atayagala ate n'akiraga nti ono omukazi tamwagala era bwe yakiraga nti tamwagala ye omukazi n'azaala Katonda amuwadde omukisa kaakati ate ono gwe baagala n'atandika yatuuka n'okugamba bba nange mpa abaana
mugandirizo mpita Katonda okubanze mbagaba kiganye buganye babiyombera tole ziri awo sinza kuzibuulirako nemmalayo naye kirungi omuntu asome mu lubereberye essula eya 29 atuulira famire ya Yakobo kuba yeyogerwako paka essula eya50. Era ekitabo ky'okuva kyogera ku baana ba Isirayiri abaali balwanagana kaakano ng'ebyokulwanagana baabimala dda baafuuka baana bandeemu. Era Katonda baatumira Musa gendo nzigira abaana ba Isirayiri e Misiri obatwale mu nsi gye nalaganya bakitaabwe. Atwala gurupu emu tatwala bubinja. Atwala gurupu emu tatwala bubinja. Ekyo Katonda kiyali akoze bayombaganaku ye kati okuyomba kuwedde kwaggwa. Musa waayimukira ng'ebyokuyomba bakoze eki babivuddeko. Waliwo obuzibu obutonotono bwe tujja okunyonyolako awo naye ng'ebyokuyomba bakoze eki babivuddeko. Ani yakola omulimu ogwo gwakolwa musajja mukulu Yakobo? Kubanga mu ssuula eno eya49 ndowooza mwagolokoka n'ayita abaana be bonna 12 ng'alina emyaka 47 naye ng'abaana be bakyali mu komandi ye akyasobola okubayita ne bajja baayita no basajja ba myaka 5 mulimu ab'ekinaana mulimu ab'ekinaana kati abayita. Ekintu ekibuzeewo ennyo mu kkanisa nti tulina emirembe gy'abataata ne bwe baba bagenda nga bakaddiwa bagenda okutula nga balina ennaku abaana baabwe bwe bazaala bonna batabuse tebakwatagana botte ne mu makanisa agaffe ag'abaloko nadde ab'ebiwempe ekyo kyekiriyo. Abantu abasinga mu balokole abaliwo kaakano balina akakwate ne Nikolasi Wafula, balina akakwate ne Joshua Kamyawo eyafa bano abalala we bali, balina akakwate ne Joshua Mutebi oyo akyaliwo, balina akakwate n'omusajja bamuyita Luswata, balina akakwate n'omusajja bamuyita Kutegeera, balina akakwate n'abasajja nga ba Isaac Balinda, balina akakwate n'omusajja nga Joseph Serwadda, balina akakwate n'omusajja nga Alex Mitala, balina akakwate n'omusajja nga Kyaze Michael, balina akakwate n'abalabo ne mbadde muwulira naye njagadde okwogera bali bakaliboko. Naye singa obalina agandi bannaye mulaba kiki ennaku zino bona abakwata ku mata bajja enkokola ne baziibika nankati agandi tetinda kitegeere kigenda mu maaso abaana baffe beekuba kandi bwe bassaako leediyo bawulira emigoba nte nga zikaba buli omu akuba munne era tebalina ddoboozi liyita abantu banadde abaye mujje mutuule mujje mbagambe eddoboozi eryo libuze tewaliwo atuyita nti mujje tutuule mutuule mulabe. Kakati neekyo tekisaanye kubeera bwe kityo. Sigamba nti bali baalemwa nnyo baafuba kuba mmanyi okufuba kwabwe abamu byabalema abalala baalemesa bannaabwe nagwe sikonyeeko abalokole bangi abali balina akakwate ne kayiwa agomanya makulu waliwo akakwate kayanja bavubuka bato bano bakatandika naye bano benjogerako bakulu be baatusooka naye obwataata bwaba bwakodda baakalubirirwa abaana emikko gye beekuba gisusse balinga famire ya Yakobo. Kujja bisoma tugenda kuyitamu tugenda kubiraba. Katonda abadde tayagala kubawa mukisa, ayagala okutuwa omukisa naye tayinza kuwa mukisa muntu omu, ayagala kuwa famire mukisa. Kati obanga tuli famire Katonda ajja tuwa omukisa naye bwe gunajja guyinza okuleeta nagwo obuzibu kubanga tujja kulwanyisa baayimusa okuleeta omukisa. Bwataba mwoyo gwa famire kimusooka okulwanyisa ani ono ekitaani yeefula kiki so nga Katonda abaleetera omukisa. Katonda twagamba nti omukisa taguwa ssekinnoomu aguwa famire naye bw'abanga agukuwadde ate gwe neyagala okolemu ebibyo kikusanze kubanga akuwadde kya bonna gweyagadde kifuula kya kikina kyammwe. Yusufu bw'abeera e Misiri yaniganya bano mbategedde bandeetera omwana wa ssebo kasanfuna omwana wa ssebo zino enkwenge zigende. Naye Yusufu yalina omutima gwa bonna n'abaamukuba n'abaamusula mu kinnya bonna balumirirwa n'abaana baabwe. Ogwo omutima si munene nnyo. Kyanguwa nnyo okumenya famire, kyanguwa nnyo okusaanyawo eggwanga naye kitwala omutima omunene omugumu
ogulina okutegeera okuzimba famire. Ekkanisa kyangu nnyo okugiyuzaamu n'otwalako ekibayi, naye okugitandika kangose ekigambo okugitandika okutandikawo omulimu ogwo mu Mukama waffe n'oguzimba ng'oguzimbira ku Mukama waffe kirala era kikalubo. Naye wadde ekikalubo kitya kyekisinga okubeera ekiwoomu era kisoboka. Yakobo yasanga obuzibu nti abaana be yasikira be yafuna okubakola mu famire kubanga ekkatala lye kwali kukola famire, era bwe yamala okukola ekyo n'awumula. Naye tusalaawo amubuuza nti ssebo olina emyaka emeka? Nti emyaka gyange si mingi enkanana gy'abakadde bange, gibadde mitono naye nga gya bulumi. Olowooza obulumi bwali luddawa? Ani akyogera? Yakobo bwe bamutuuse wa Falaawo, Yusufu amaze okubakima bajje Kanani abaleese. Falaawo n'ayagala alabe ku taata w'omulenzi olwo avunula ebirooto aweereza obulungi ati ne ku baganda be, amaaso gafuukira ku kitaawe bamuleese. Ndowooza bw'amutunda n'agandi musajja oluga alinga omukadde nnyo, ndowooza endabika ye nga efeesi yonna efumye. N'amugamba nti musajja mukulu owezza emyaka emeka? Koye nti emyaka gyange si mingi, giri 13, tegyenkana gy'abakadde bange abansooka, naye gibadde gya bulumi era gibadde mibi. Njagala omulowooza kiki omuti bwavaawa. Nzega nti yalina obulumi Labbaani okumukumpanya, ekyo bwali bulumi buli awo kubanga adduka muganda era bwali bulumi buli awo. Naye obulumi obusinga yabusanga ng'amaze okuwasa abakazi, ate abakazi yamuteekako abakazi abalala 2, n'abeera omusajja alina abakazi 4 abafukumula abaana mu competition n'abaana nga tebakwatagana. Bwe munaabisoma mujja bisanga abaana ba Yakobo bwe basinda muganda waabwe yennyini nga tebasaasidde na kusaasira. Era bwe bakomyawo amawulire eri Yakobo n'awulira ng'omutima gwe gumulumye, n'agambye omwana wo w'ekikadde yali amwagala nnyo okusinga abalala, era ensobi yalabika kuba Yakobo yayagala nnyo Yusufu okusinga abalala. Nabo ne bakiraba era ne bamuwalana. Naye bwe baamubikira nti baakomawo famire ennamba, muzeeyi tusaatule tukoma tusanga ekyambalo kino kirabika nga kyekyamutabani okero olaba oba kyekyo. Yakobo n'akebera nga ewuzi azimanyi, amabala agamanyi, olugoye lwali kiraga nti olugoye siwamulala lwamwananga Yusufu, ensolo zaamulidde nyabunganda ti mwana wange n'atumirawo omulanga. Bawalabe ne batabani be ne bakuŋŋaana ku Yakobo okumukubagiza, n'agaa temutawana kunkubagiza, nze nja kufa n'ennaku yange ku mutima. Naye nga abamuleesera ennaku si balala be baana be yakola ki? Ne mu bo nga mulimu omulenzi yalinnya ku kitanda we ng'amumanyi. Naye ne beekobaana ne balimba kitaabwe ekirimba ekitayogerekeka, ne bakikuumira emyaka egyo gyonna. Baganya okubeera famire, bali wamu, basula mu nnyumba emu, bali ku bugagga bwemu, balina obusika bwemu, naye baganya okubeera famire. Mulimu mubba baga nti oyo atuveemu. Kijja kikole ki? Kijje. Kati tulabye Yakobo, naye tutunulye ku Kristo. Kristo okubeera n'abasajja 12 batoloza twali mulimu mwangu. 12. 12. Ati naye agatatu ekyo yamaana bo. Ntero girowooza gyali mikulu nnyo. Kuba katane baba famire emu. Kati tusole ku byawandiikibwa. Tudde mu lubeerera essula 4 olunyiro lusooka okutuuka ku lwokubiri. Zino kati tusole nsome kubanga 49 olunyiro lusooka n'olwokubiri. Zino nzisomye lwa nsonga njagala tulayinga foundation ey'okusitaadinga ku kigambo kino eky'obukulu bwa famire. Establishing the family spirit. Obulokole bwaffe tebujja kugenda wala mu Uganda wonna ne mu nsi wonna okujjako nga bonna abamanyi nti baatula Yesu Kristo nga Mukama. Sifaayo oba bali mu bazukufu oba bali mu beebafu, bali mu baabiwempe oba beewaakayiwa oba beewaakayanja oba baserwadda oba baani gwemenya amannya nga bwe twegabise okutuusa abantu abo n'ababakulembera bafunye ekifaananyi kino ekya famire ne bazisalawo okuzimba omwoyo gwa famire, omwoyo gwa famire spirit. Katonda ajja kutuvaako ajjemu baayagala
akole kye baagala bakole kyayagala abalala ndokulesinga ebirerya bwakyo oba si ekyo tulina okukola bwe tutazimba mwoyo ogwo tetukoze kanna kyayagala tetumugasa tuswaza buswazi naye wakiri okufa ne tuvaawo kuba tetugasa essula 49 olunyiri olusooka okutuuka ku lwokubiri tugamba bwe luti yakobo n'ayita abaana be abasajja n'ayogera nti mukuŋŋaane ndyoke mbabuulire ebiri babaako mu nnaku ez'enkomerero mukuŋŋaane muwulire mmwe abaana ba yakobo muwulire isirayiri kitammwe kati alina n'obuyiiza emyaka gigende 47 naye eddoboozi yali sigaza era ebigambo byayogera ku bantu bano akulaga nti yali amanyise kino obunafu bwabwe n'amaanyi gaabwe era n'akula ng'amanyi ku myaka 47 ng'amanyi abaana be era amanyi emitawaana gyabwe naye ng'abayita ne bamuwulira ne basiriikirira nga bwe tusiriikiridde mukama yeebazibwe kati tubuuke tugende butereevu mu Yokaana essula 13 kati tunyira ku mukama waffe bayibuli eyogera mu Lukka ojja kubikula mu Yokaana 13 naye kanjogera olunyiro luli mu Lukka essula ya 22 olunyiro 14 n'olw15 waliwo mukama waffe kyaloga ekyanneewuunyisa era ekinsanyusa ekiseetinga sitooli eri mu 13 awo embaga ey'okuyitako bwe yatuuka n'agamba abayigirizwa abo genda okuteekateeka mu kibuga we banaaliira embaga eyo naye baatuuka ku eyo n'ayogera ebigambo bino nti neegomba nnyo buli kiiriza nnyo mu ngeri endala okulya ekijjiro kino nammwe kubanga mbagamba ddala kukirya kutuusa nga kimaze okutuukizibwa mu bwakabaka bwa Katonda eno yalinga pass out parade lwali olunaku olufaanagana n'olwa Yakobo lwe yali agenda okufa n'asibirira abaana be ebigambo ebikulu ne Yesu ng'amanyi nti kino kyekijjulo ekisembayo yatula n'ababe 12 n'abasibirira naye n'owulira ebigambo ebyo bona oba osomye bulungi olunnyi olusooka olw'8 Yokaana 13 olunnyi olusooka otuuka ku lw'8 zitusomere tugabwe luti otyo yali tennatuuka Yesu bwe yamanyanga ekiseera kituuse okuva mu nsi muno okugenda eri kitaawe bwe yayagala ababe abali mu nsi yabaagala okutuusa enkomerero bwe baali bali emmere ey'ekyeggulo Sitaani nga yamaze dda okuweereza Yuda Isikaliyooti omwana wa Simooni mu mutima gwe okumulyamu olukwe Yesu bwe yamanya nga kitaawe amuwadde byonna omukono gwe era nga yava wa Katonda ate nga adda wa Katonda n'ava ku mmere n'ayambulamu engoye ze n'addira ekiremba ne yeesiba ekimyu n'alyoka afuka amazzi mu kibya n'atanuula okunaaza abayigiriza ebigere n'okubibasiimuuza ekiremba kye yali yeesibye awo n'ajja eri Simooni Peetero naye n'amugamba nti mukama wange gw'onnaaza ebigere Yesu n'addamu n'amugamba nti kyenkola nze tokimanyi gwe kankana naye olikitegera oluvannyuma Peetero n'amugamba nti tonnaazenga bigere byange emirembe gyonna Yesu n'amuddamu nti bwe siikunaaze tossa kimu nange Simooni Peetero n'amugamba nti mukama wange si bigere byange byokka naye n'emikono n'omutwe olw'omunaana olumaze kati bw'okobokoma n'amugamba bw'osikunaaza bigere toli kitundu ku nze bayibuli egera nti Yesu bwe yamanyanga ebiro bituuse ebyokudde wa kitaawe n'alokuba bayigirizwa be teyayagala okuva mu lubebe yabaagala okutuusa ku nnaku olusembayo era mu ssuula eyo abaweera ekiragiro kino olunyiri lwa 34 n'olwa 35 tusome tuwunzike sabjekiti eyo olwaleero mu ssuula y'emu olunyiriri lwa 34 n'olwa 35 lugamba bwe luti etteeka erijja mbawa
timwagalanenga nga bwe nabaagalanga mwe era nammwe mwagalanenga bonna kwe banaategereranga nga muli bayigirizwa bange munaabanga n'okwagalana mwekka na mwekka kaakati olaba nti anjolezezza ye waagendera ng'abantu bano abajja mulimu abaziroti mulimu abakalaaca mulimu abaagala entebe mulimu byonna byaliyo ebiri muffe mu kaseera kano naye yesu yakola omulimu ogusinga obukulu si kubabuulira bubuulizi njiri naye n'okubazimbamu omwoyo gwa spiriti wa famire nti be bamu balina kukolera wamu balina kukolera mumu balina okwefaako bokka na bokka n'okwebeererawo era bwe baatanula okugenda okubuulya ekyo kye baakola n'ekyava mu bo abasajja baali bamanyi 12 baali bamanyi baaliko omwoyo mutukuvu baali b'amaanyi naye tebaakola kintu kyonna wabweru wa mwoyo gwa famire era okuba baali famire byamaanyi nnyo kine Petero bwe yafuluma n'agenda abuulira ebigambo awonana ekyo nga tutuulira ng'ekyaffe nnyo bwe yakomawo baamunenya naye ffe tulina abakulu b'eddiini abatanenyezebwa abo twabaawula ddala takola nsobi ekyo kikyamu teri muntu ayambala mubiri atakola nsobi tulina abasobya mu kifo ky'okubanenya tukwekerera ebisobyo byabwe yakobo yagamba nti Lawubeeni gwe mubereberye wange n'ebyo wakola nabimanya era oli munafu tonywerera kubanga ekyo wandibadde okiyitako ne bannene bamumanya nti oyo bwatyo bwakola ki mwali Petero mu family spirit eno Pawulo asobola okunenya Petero Petero oli wakunenya nga banenyagana mu mwoyo gw'obukama bamunenya n'awulira nze bwe nti bwe nakula nze bwe nti bwe nagira Katonda ng'akozesa nze Filipo n'agenda e Samaliya ne bamulondoola si lwakukebera ki kyakola naye bakolera wamu balina teamwork balina team spirit nzijukira mu myaka eg'12 awo nga gigenda okuyingira abaweereza abaffe bano ab'ekitundu emumanyi baatambulanga wamu nga kibinja ne bakolanga conferences yajja kuba ne bakola ebipande naye ekyava mu ekyo beekutula yomu n'atandika kukola bibye kaakati singa nkuwa pulezidenti Museveni nenkuwa Ssaabasajja Kabaka nsebo twagala kufuula muyigiriza Kristo n'amutuwa nti mumufuula omuyigirizwa era n'olonda abanene bano bonna ab'eddiini zaffe baga nti mugende omusajja omumuyamba okumuyigirizwa wange takigwako tayabika omutwe abamusemberera okumugjako esente abamusemberera okumugjako oppositioni abamusemberera okumukanga n'ebyanankani atabuka omutwe era mu wiiki singa 2 oba mwezi we guggwako bamuzoole kubanga abamukwatako tebali wamu tebalina mwoyo gwa famire tebayinza kufuula bantu bayigirizwa buli omu asikaza we era sejjeemu mu abo njagala mbeere kiriya kuno okunenya nkwetwalira nze kennyini n'abalala bonna zino z'ensobi zaffe okuggyako nga tuzzeeyo ne tukakkana ne tuzimba omwoyo gwa famire kyetujja kusobola mulimu guno naddala eddaala Mukama waffe twatutwala eriddako bino bye tuzimbye okumala akaseera abadde abiraba naye bw'atuuka n'aga nti bino bikoma wano bw'obyongerayo gw'ovaamu badde nkusaba omire ku mazzi era kangamire kinsabye naye kindi ku mutima Mungu yaŋŋamba ogamba tuzina mu linnya lya Mukama waffe twasinkana tuli balenzi nze naawe nesimanyi oba wali ogezeeko omusabo n'abawulira abantu abagenda mu ssabo bagenda kutwalayo bizibu byabwe abanga bikulwako tewali kisukaawo bayinza okutuulamu nga 5 oba 10 nga buli muntu alina ekimuleese biyinza okuba nga abasatu bifaanagana kubanga era ensonga eziruma abantu kumpi zifaanagana kati obulwa buva wano mu kkanisa n'abantu kati abajja mu kkanisa bajja kuleeta bizibu batono nnyo naye abasinga bajja basabira okuyigiriza kutono bajja kukola kubasabira kuwona ndwadde kugaggawala kukola kino kukola kiri
ofumbirwa na kuwasa tetujja kuyiga nga bano abajja eri mukama waffe emyaka 3 bajja kuyiga yakukola akafaananyi kano we nabasiŋŋanira ekirekaawo abooluganda be nabasiŋŋana nabo n'abalala batwemberawo katono awo naye omanyi abantu babeera mu kanisa ne bavaamu kati bamuyenje baavaamu ne bagenda naye ekiseera kyatuuka ne wabawo mugamba waffe yava mulamu w'ensi eno kiguli bw'ava mulamu w'ensi eno omutijja ogwo gwava mu kanisa ogwo ne batandika okwekubira amasimu nange essimu nentuukako wenakwata essimu ate nkubire n'amagembe bonna tebakyalimu okujjako nze n'abamu abasigalamu ng'abamu bategedde dda omwoyo guli ogwa famire nga we twali nga bategedde beekubidde dda amasimu twekubidde dda amasimu muganda affe mu bulamu bw'ensi eno naye kati ekyo kisanga kiba kizibu kubanga buli ajja ku nsonga yeetijalagaggala bamusabira ng'agenda afunamu ekimutawaanya ng'agenda era bamusabira n'abanga talaba ng'ate anoonya ekkanisa ey'amaanyi oba omusumba omulala ow'amaanyi nga we waabalooba nze ndowooza okuba nti obulwayi buli awo tujja kwongerezaawo ku lwokusatu leero tuleyinze musingi bwe tutazimba mwoyo gwa famire bino tubireke kubanga katonda siteeko ekyo kyabanja bwe kitabaawo ebirala tubiveeku kubanga obubiina anti olaba atuggaddewo kati ne tukaayana atuddemu tukuŋŋande tukole tuliguke ebyo tabyagala bwe tuba tukyakomawo mu ngeri y'emu mbagamba nti tekijja kutta bwe kinadda n'abantu tebajja kutta kubanga bamaze okulaba obwereere bwaffe tunoonya ki byaffe kyebusaba tuve ku mpewo omulungi katonda atalina kyakunenyezebwa twakwebaza olw'ekigambo ekyo nsaba mukama okiwa omukisa buli akiwulidde kirowooze kakikumiikirizeeko munyera mukama waffe tugenda kukola mukama nsaba otuwa omukisa ebirungi emikono gyaffe n'abalina bye bayitamu mukama tubasabira nnya lya yesu amen omuntu atabanguza omwoyo